Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Munsonga enkulu ennyo ze tulina okujjukiza abantu mwe muli abantu okuyiga nti buli kiseera lwe kitambula kiba wano kikusembeza ku ajali yo. Ekyokubiri kikendeeza ku nnaku ze ez'oku nsi ekikusembeza mu kutandika obulamu bwa akhira eky'abantu tebakimanyi. Era ky'ova olaba nti abantu bwe balaba nga omwaka guweddeko oba nga amazeeko omwezi beeyagala nnyo ne bakola ne parties ez'enjawulo abantu ne batuula obudde okukya balindirira kusibula mwaka abalala ne baguvuma ne bagwogerera ne bagwogerera ebigambo ebingi n'okwesunga nti ogujja mulungi okusinga guno oguyise. Naye obusiraamu bwatuyigiriza bannange abantu tuyige okwebala. Akaseera bwe kaba kayiseewo buli lwozi byange olunaku n'olumalako nga tonneebaka kirungi n'otulako mu ntebe yo ng'otuuse mu ddiiro mu kifo ky'okuteerako ttivvi mazira okwobudde osooka obaleebalemu nti olunaku luno luzibye naye bwe baleeta minzaani ne bassa ku sayidi eno by'okoze nga bibi olunaku olwo ne bateeka ne ku sayidi eno ebirungi ogenda kwebaka naye olunaku olumazeeko otya. Bannange hasibu anfusakum kabula an tuhasabu tuyige okwebala ng'akadde k'okutuula tekannaba. Kubanga bannange almuhasaba al ilahiya okubala kwa Allah kuzibu nnyo tekulina ke kulekayo ate gyekuli. Lunaku lulamba olwa akhira mu mannya gaalwo baluyita yaumul hisab lunaku lwakubala bantu nga tebannakubala bajjama. Sooka olabe byolina byosolozeza ku nsi kuno bikuyisa ku kawunta za Allah subhanahu wataala. Abantu basolooza ebintu bingi omwaka gw'osiibula ng'ovuma gw'osiibula ng'oyogera ebigambo bingi tuguwonye tuliwonye ebyaka n'olowooza nti okujja gwe mulungi omanye ebirimu. Wano bwe twali mu 2019 bwe twali tukumalako abantu baajaganya abantu ne bakuba ebiriroliro abantu ne basanyuka olw'okuba nga balimazeeko 2019 bayingira 2020 nga tebamanyi nti 2020 bagenda basibira waka. Naye ekyo kye kyatuukawo embeera n'etunyiga ne tudda awaka okumala emyaka ebiri nga tebyafuluma mu nnyumba. Babagamba togulawo dduuka togenda mu nnimiro tobuuza muntu temusembereragana embeera n'etutabukira naye nga ffe twasanyuka nga tusiibula omwaka. Enkola y'obusiraamu etusomesa akaseera konna omusiraamu talina kaseera kaalina kwonoona nakudda awo kukola pate nakuvumirira kaseera k'omazeeko nti olwo olunaku ndiwonye libadde lubi kati olw'enkya lwe lulungi nga tomanyi nakumanya biki ebigenda olubeeramu. Kyebala nti abantu abamu era olw'obutamanyi obwo abantu bagenda mu bifo gye bagenda okufunira amasanyu g'okumalako omwaka ne bayimirira mu bifo ebyo naye nga tabannaba guyingira. Era nga bwe mwala babambi abaana baffe abato abaafu omwaka nga guggwako wano Allah bwe yagerera ne batasobola kuyingira mwaka mupya gumalamu yadde sekendi emu. Ekyo nno kyalituwadde ekyokuyiga fe abakyali abalamu nti nga tonaamala budde bwa kujaganya na kuba kerere na kususuuta mwaka gujja na kuvumirira guno omukadde sooka weebuuze nti omwaka guno omupya ogujja naasobola okuguyingira. Ye singa Allah subhanahu wataala antwalira wano biki bye naateeka ku minzaani empisaawo okuyingira ejjana. Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyavaavaayo n'atugamba ti la tasubu ddahara bannange temuvumanga biseera nale mubiseera mwe muli emyaka emyaka girimu emyezi emyezi girimu wiikisi wiikisi zibeeramu ennaku ennaku zibeeramu amasaawa amasaawa ne gabeeramu eddakiika eddakiika ne zibeeramu obutikitiki akatikitiki akamu bwe katto kavumiriranga li anna allahu huwa ddahar
Allah subhanahu wa ta'ala inanyini visera. Kubanga ya abiteka uya chuse njuba. Yukalibu leila wa nahara. Ene njuba jemulawe ya kakosaa wenu. Teri muntu ya kozete katika ya kubanga njuba yuweyo. Teri muntu ama njuba ya nafayetia. Ere nafayodi. Ewe mkola ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katiyo muntu buruwafu mila chokoze. Aba kubye gome njini uterevu. Chifola hati mtu wabana na makagi. Gwenoveno no gavuma no gama aga na makaga hatu tama. Maka makopi. Wogamati ya maka makopi. Njini goye njini gwovu mye. Kulo kumanga ya kako na mombela jigarimu. So, nene Nabi sallallahu alayhi wa sallam machatu tegeza. Ntumulovu mebisela. Utende vovu mye Allah subhana wa ta'ala. Tewaina kubusa vusa. Katibanda ange tufune choku iganti. Bulio tumala kwa mwaka. Buriroma la kaka sera. Abantu mtuigo kwebala. Tula webale. Buridunaku. Webale. Ebigamo vyoyo gede. Tumimanyi. Vyobo yoyo gede. Gome njini uwo kitegera. Kumachena yoyo gede. Shigamo gundi. Kawademu gundi. Nembozi gundi. Mubigamo vyoyo gede ko. Mubademu imekevi yoku geya. Mubademu imekevi yoku limba. Mubademu imekevi yoku limba. Mubademu imekevi yoku jerega. Namine vinala vyoyo gede. Na vyono vitegerandi. Chichi mubigambe njogede. Njogede muche chokula gizi abantu chokule chirunji. Njogede muche yokuza abantu. Yabigambe binimwe mpela na yabitalimu. Na yabitalimu emisango. Biniwe bisizo bunji. Abantu mwogele yabigambo. Na yengo lava mbutufu. Olunakuluge ndo kuziba. Webu ungele zange yabigambo vya yogede nga bibi. Olukusanyu sabantu baseke. Bingi okusinge birunji ya kuzeki vya yogede. Nolwe chivanda ange tuwebale. Tuigo kwebala. Tuikisela wekituka, olawe milimo jojo woko ze. Numa akame gugu wako, omulichi alivadako la, kume ranga atula yevale, ifocho kuda mukola pate, ezo kumana kwa mwaka, no kubuma emiaka, emikade. Yivigambe vyo njagada kujima jusa, kuloku wakati, tuakamana kwa mwaka, abantu bacha anu kujaganya, abantu waine subi mguno mupia, nehena gote liyama nye, kugenda kugwa ko gutya era gutambula gutya beyanzo kumpuliza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.